okubanga kuli ensonga zonna ampuliriza ozigoberera bade kutute mugwanga eliya Bangladesh nankubulira anti ebiri eyo oyinza gamba birungi si birungi omwana saidi eyo yafaana nnyo omulirwano mana kuntuno nnyo ampuliriza ezivuddeko emabega nanke bade ndabe bifaananyi ebyabantu engeri gye batokomosa ampuliriza saidi eyo abantu kumpi ya 15 katuno omwendo gwongedde n'okulinnya eba afiridde mu deport blast eyabaddeyo ampuliriza nga wono ogamba nti konteina weziva ku mwalo zigobera wano ne bazitikkula ne bazipanga awo ampuliriza ebikumi n'ebikumi baalumiziddwa Bangi kati ampuliriza zembuyaga ezikaza engoyi eri mu Chittagong kibuga ekyo ekyo Chittagong mu ggwanga lya Bangladesh ampuliriza abantu ampuliriza abasinga obungi kubana abafudde abadde bagenzeyo kuzikiriza muliro bagabananga ati kakati omuliro guze mu container za feza akachuka ezakatuuka tweyambeko tweyambe tulabenga tuguzikiza babadde bakyagira bati kumbe muhimu ku containers oba containers mu kuzabadde wao nga mulimu ate bikemiko kati bikemiko ebyo nebyongero kumwa omuliro guno ate byengeri gye baluka ampuliriza kubanga baluka kwa bomu okugira kuti ngadde bagenze okuddukirira ate mwana watu kakati zembu ya gazebo ogira kezi kazengo ye tuli Bangladesh mwadwari ampuliriza manji saidi yo bajuvu abanji baba dusu za mnyonyi watu wala mchubuge chukuru daka sobro funo buja njabi ampuliriza vaku Saturday baba weekend yo jetu waka kuba mabiga nya moto baliye bageza kukula bange mbere da monteko ne gwo muliro wadde gwongera kuongera bwongeza apuliza kusasana nenga birungi si birungi omuliro gwakutte container ne zibaruka nga no omuntu ali mu kilomita amakumi asatu kwana nga sobolo ulira nti waliwe kibaruse ampuliza tibya badde birungi nyo ebera te yabadde nyungi na kamuna ketondo obwedde abantu okubaruka kuba kwata ababadde okumpi yao ne kukusitula ne kukusura kumpi ekigo kya mita nga 10 okuva wobadde oyimiridde naye nga buzito bwa muliro guno nenje ganga ya defanana nga bwe bukutwala ebizimbe biri okumpi amadinisa kupa enziji ezemu zavudde mu sabadde nywevu bulungi tebyabadde byangu nakamuna ketonda ampuliriza container zetu ogera ko mu kifo kino zabadde yo kumpi mu 10 nya gazidi mu bya maguzi ebya bantu abenja ulampuliriza obulamu bwagenze n'ensimbi nezitokomoka ampuliriza nti e container singo obungi zabadde wano zabaddemu ampuliriza garments oba byoyinza okuyita ebyambalo byembadde nkugamba matiri yo wengoye eyabadde alindiriddwa okutikkibwa ku meeri atwaliwe mawanga agenjawulo agaba kyerupe bo matiri yoyo gwe batukolera mu design zitugamba wano bannange eyo yambadde rebochi oyo okoze eki engoye zebakolamu ebibayiya ziveno Bangladesh ndoza bambazi muulira banjogera ku byabambazi abantu nga saamu masete awo nga osirike n'emboozi tebayiyo byagwa kono byagwa kono kati Eric Muwonge n'emboozi siiyo gwe nga osirika abambazi muwulira ndowooza matiri omwe gwe babakoleramu engoye David Ruja uliriza matiriyo wamwe gwe babakoleramu engoye eri Bangladesh muliro kye gwamukoze bannange ampuliriza ggwanga eno lyenjogerako ye world's second largest exporter of garments naye safety regulations zo zaagaana ampuliriza naddala before nga bwebiti kubanga emirundi mingi bazze bafuna enjega bweziti ngo nabambula w'omuliro nga akwata nayo kya niyekorogwa wa rugali
Simuluri kumusebili ampliriza. Mirundi minji. Mwede ngezako tunura tunura. Ngangezako kwetegereze mbera mugwanga linonga chitabika. Waluwe chetago kule wawe chamanyi kubanga chitabika umuliroku kwa foka banda baliwo. Nga wakati wa omwaka ampliriza. Nkumi bili mo etano. Nokutu sorwalero wanowetuli. Mwaka nkumi bili mo ebili kumpi enjega. Za mirundi nga amakumi abili mugumu. Esize zigwao ampliriza. Kumirundi ya jenja uru. Januari wa bili yetano. Umulida ampliriza kwa ugata garment factory. Edatu ogira kubiangoye. Ebeluwe chubuge chukuru daka. Nebama liriza. Nga gusaba ntu amakumi abili mwabi. Abili mbabili. Kumpi amakumi atano. Babo kawana bisago. Mu April omaka kwe gumungu mbili mu etano. Abantu nkaga mubana. Chogeru wako ntibafa. Chikumi nebalu misibwa. Garment factory era. Echizimbe chaya ampliriza. Wecha ikamua wedaka. Mu February wa bili mukaga. A garment factory building. Oba ekizimbe chekole dampuliriza area area misono jengoye. Chayi kamu eredaka. Abantu makumi abili muomu nebafa. February wabili abili muomu kaga yomoyo Feb. Omuliro. Nekukwata textile factory. Mupot city ampuliriza eye chitagongo. Eni wagu denje genu enye nijituogirako. Abakozi nkaga mbatano bafira muliro ogu. Mufebwari wabili kumi. Omuliro mnaguwa kuata garment factory. Mudaka sababu. Gwamaliza guse abantu wa makumi abili muo munga bakozi. Ama kumi atano. Labu kawuna bisago. December bili kumi. Omuliro omulala na bambula. Na kuata factory ampuliriza. E supply ingaba global retailers. Emison ebiambalo ampuliriza oba. Ama joo. Matawinu kaga bafirao. Chikumi. Kumpi nebafa. Kumpi nechibuge chikuru echegwangira Bangladesh Dhaka. Munovemba bili kumi na ebili. Omuliro gwa kwa tekolele dala Elia Tazirin Fashion is Factory. Tuogira kubia kwa ambala bierere ampuliriza. Biatunzi nyo obake makolele agasinga. Bayi ya fashion chene yukora. Ya design chi, material chi. Nema uweleze uwe gwanga. Nema tukolele muzi design za maza ya bitenji. Zendo zi blouse, gano masati vino bichi. Ya unetugamba, tiyo hani ya koze. Brandi cheyo, netugula. Makati mu November bili kuminebili. Tazgreen Fashion is Factory ampuliriza. E supplying western brands. E kuveria daka. Ampuliriza omuliro gwako atagwata abakozi chikumi kumi na babiri. Chikumi atano. Bavao na bisago. Omuliro gwava ampuliriza. Short circuit. Mo epo bili kuminesatu. E chito nenyo kubantu wababalu wako. Uliriza. Tuogera kubantu lukumi. Mochikumi mo asatu mumu kaga. Bafa. Abalala abali yombi kumi na ebikumi. Nebalu mizibua. Ekizimbe kya myaliro mukaga ampuliriza. Nga kiriko factory ezengo ezino zituogera kuba garment factory zitano. Ezi supplying global brands. Bwechagwa. Ebweru wechibuga ekikula ampuliriza daka. Oh. Mu September rather mu Agosto wa 2016. Ampuliriza abantu wasoma chikumi. Baluwala e Bangladesh. Basa omuka ogwobutwa ogwali guvudde mu fertilizer factory. Mu town eye Chittagong. Walabikanga, walabika yo njigazugwa yo nyingi nyo. Neno jitogera kei yaka guwa huku Saturday abadde side yeyo. Kati, ahobo naba sogo omoka tebasu wala kurama. September 2016, omuliro gwa kwata tampaco foils, food and cigarette packaging factory. Mu North Dhaka ampuliriza asatu mbana. Zafu kambu ya gazi kazangoi. Mujirei wa 2017, abantu echino nyoba alikumi na basa tubafa. Makumi ya tano balu mizibwa. Boiler explosion we yabao Magazipur factory. Ampuliriza eyo nayo bakolera yo bintu byangoyi. Obadde ku kyasembye eyo waliwo mu June wa 2022 mugumu. A massive fire in a food processing factory eriku Anshem Food Limited, sister concern of Sajib Group. Munara yan ganj. Ampuliriza we gotta negulika kumpya bakumya abantu akumpya 15 mbabiri. Ampuliriza zembu ya gezi kazengoyi kakati. Tuli mu bantu omwendo gongera kulinya bukedde nchaya ya lero nga bavudde 15 bongedde okulinya kubanga. Mwendo gongedde okulinya kubanga abasinga obunja abagenze malwaliro bagenze okugenda ng'embeera gye balimu. Ampuliriza sinunji n'akamu n'aketondo nga kira ganti atasula otasiba oyo ali kumumwa era abasinga obunji bakyagenda maaso n'okusaza n'owenjogerera okutondoka. Uvanyuma la wakulu abamu ababu gando kubayo nebomulu mnyakubia hapa ebyange binyina ebyakiamu wali ekigo
Itaka jibubude kema vigao, itualifu na kinkayana, na ba Buganda Land Board. Zengo musajja Omuganda ilafu mitiliza nga wenavayo ni njatula. Tinze kigundu, sina nja ukana na Buganda, atife Buganda. Sobra kuvayo ni nuwana ni kabaka wangi. Nabate geza, anti nalisobra kuruwana na kabaka, era insonga nalizi umuza. Ngo musajja afumitiliza, nasara wanzi kakanyi insongevi. Wakuba nali sina bulambu kufumala okulaba mtu gwe nali nwana naye na mudasaga la kwesa nga tukizenga nwana ne kabaka wange naye navuddeyo nga asinzira kufumitiriza n'ekizuula wammanga nti walu ababbi abeerimbi semengo abakolesa ekifaananyi ky'omutanda Ssaabasajja Kabaka abakolesa n'ekitiibwa kya Buganda ffenna mwe tutambulira okubba ettaka ly'okwa Kabaka bwa Buganda ettaka lya Kabaka Ssaabasajja n'ettaka lya Baganda wovayo n'oyogerako nga bavayo nga batekawo ekifaananyi kya Kabaka nti hamu yuna alwana ne Kabaka ate nga mwattu ne Kabaka ensonga zino tazikola ki taziriimu abantu bavuddeyo ne babba ettaka ly'abantu abantu bano wammanga abakola Buganda Land Board nga mwe muli omuvubuka ayitibwa Bashiru Kizito oyo akolanga surveyor district staff surveyor wa Kiso district at the same time nga surveyor, head of surveying and mapping Buganda Land Board. Yomu ya kola report ya mengo, yomu ya jiverifying, ate ya jitwala ku district na aji approving. Tosobola kubera nge mikono esatu. Jejini jezi kola report, jeji approving, ate jeji verifying. Chitegeza is a conflict of interest. Ena kubera aba ejiji omulanga. Ochizito kubachidu, bamunonyerezeko, bamukwateko nga matekago kakola chiyo gagamba. Because that is conflict of interest. Between the private sector and the public sector. Nitubamu na wachara angaba arema. Boba Fudde Mugano. Abo kusinzi ya dababi itaka liya saba sajyo lima lao. Kabaka ayinetaka abade netakao eka bisatu mwabili echibu. Neri onabali kute, bali guziza wa China na aba hindi. Uwa mudu gavanga gwe kigundu, gwe sebu gwawo, gwe sechito tebaguza. Wabula baguza wa China. Kati netaka lino tebakayanira eriyangi. Eriyape bibwa ebyapa. Byonnajja wano ku minisito wenyimiridde era bwe njogerera balikaayanira nga baagala liguza abayindi aba golf course ekyo kiba kitula Buganda oba kiba kikakkanya nze nga kigundu afumiitiriza nasooka ensonga nembanga azeesonyije ne nagenda okulaba nga si kya buvunaanyizibwa okwesonyiwa ensonga ezikakkanya Obuganda ne Ssaabasajja Kabaka okutwaliza ewamu nga zikolebwa abantu ab'olubatu empulunguse ezibba nga zikolesa ekitebe emmembo ne mubeeramu n'omulala bamuyita Bugaya Dennis Bugaya oyo omubbi asinziire emmengo nga yakola ligopepa waka owa fojale nga wammanga yagenda mu media houses n'akola kituyita malice blackmail and sabotage wovayo n'oyogerako nga bali okabavaayo nga batekawo ekyobola amulabye atiko nyingi ezifuluma hamu yuna alwana ne Kabaka nze kigundu owenchima jajja wo Buganda usobola okulwana n'omutanda zenje ampliriza obiwulidde aja Miss Kigundu nagezaako genda maso n'okulambulula n'okutereza n'ogezaako okulambulula ku nkayana bangi zibogeza bingi zigenda maso wakati waba mukuba kungu wamanya gabadde yagenda maso no 10 tujja kudda mwe dobozo tulire tongera okutegeera biki ebigenda maso kadira kuwaka tutwala tegeere kichageza ko kujayo oli wamanya gabadde amenya badde yakamenya konga amanya bidyao zako tutegeza bali wabakulu abaloza anti boba afuno mugano bageza ko kozesa linya eri abene bechi kambantu abenja roba tukitukiba tu se byabo kubanga olulira obuganda olulira anti eh wali walumbi omutana kabagamba yani oyo gwani olino wabo bade mukwano gunyo mfafe ngo gani ona tukuba batu sokwa takabaka kulinya lye awa gundi twa ukana akati yaga mantu wali wabantu nga bo akabake yobo bagamba statu kwa zeri nyari akabaka tubatu maze tubatu chigusiza akati nente kateke ziriwo akade kona agenda genda wali bagende maso nente kateke zoku elula empenda tegere bulungi ani mutufu ani mchamu kusonga zino ezetaka Miss Kigundu ne mengu wabu ganda Land Board ya wakunga wabagenda maso na woku menye nkaya na zivawa etakariani ani mutufu kuzome zigenda kubira kumi na nyoba we what
Gendo susinga na tujutegere chechi gendo kudirida. Nengi wenebuwe bili tutegere bigwa bitia. Jokira. Na kusanyira kendo bozinga. Ajami sigundi yomona agamanti. Wanangi. Bintu ebyo kulumba saba saji. Getakalidi mwa mutanda. Ni musajja muganda. Nijaja wa buganda. Ni musajja nedira nchima. Ebili mwerinja saba saji kabaka. Ebi yombitade. Kati ya gamba atuwa tule bali na yongiro kwete gereza. Fumi itiliza kunsonga. Yete gereza. Kumbe walu wabantu baita abolu batu. Abandi banga bechi gendelero achabwe. Mbu. Bobe bagalo kwa tetakere. Bali guzaba yindi. Naba China. Bobe nogere mari. Na yinga bako za sazalinya. Ya mutanda. Yensonga nani gende itambula. Ya tuino kongiro kumanga tujeke nenya tulabi. Inakuwa bitia ampliza tutegere. Nsonga zino. Ani mutufu. Ani mucha.